Nkulamusizaako oli ku Ugandan Lifestyle. Amanya nze waswa Emmanuel. Muli mutya gye musinzira. Mwebala akadde ke mutuwa. Mukola mulimu gwa maanyi tubaagala nnyo. Rose Construction ziri ku nsonga z'ebyokuzimba. 07788 94 715. Mwebala tubabeerera okubanga ekimba kikutuusa ku plan z'amayumba. N'ebifaananako ng'ebyo baba ajja kuba nga beekolera kiriyale. Kale, njagala tutandikire gwa. Katandikireko ku mwana mulenzi tasayitibwa Cheptegei, tumuyita Cheptegolodi ng'emannya ge. Omwana atabuse okutuwangulira golodi ono, Cheptegolodi ng'emannya ge. Ndowooza kati gavumenti yaffe n'efuna ekyokuyiga nti talent erina okufiibwako kubanga eri abantu bafuna ssente ngetumanya kye bagenda zikozesa owekitegere. Omanyi guno omulembe guyino egavumenti gyensi okulaba ku mulembe gwayo nga esasula abantu basirike. Oba esasula abantu beozeeko babe nga tebajogera bigambo bingi. So nga ate ebena n'osolo bikendeeza ebigambo ne bitabaawo ng'okola ebintu bino wammanga ng'owadde abantu okusoma okulungi n'oba wa tax exemptions ennungi ezimala n'oteekawo services ezimala sports n'omuwagira abantu bajja kulekobere mu ntebe ofuge nga bwokola ki bw'oyagala ne gavumenti yafuna sports alese mulowoozaako bulowooza nnaku zino owa okitegeera. Mwana mulenzi ono yamenya record mu mwaka gwa record 2 yasoka n'awangula record yo mu Diamond League mu Monaco tuba togera ku Faransa mita ze 10 miezi 5 ziyadukira edachi 12 no busiko ndo waita ochitegera so inaji tuterawo yasoka ndi kubira obugalo waite banaita mpawo kaga miezi 2 uya tuli do record yendala eri yamenya miaka 15 neno yamenya miaka 15 ochitegera record yeno yasemba kukolebwa omudusi omuthiopia amanyikiddwa nga Kenisha Bekele. Kenisha Bekele kati yakuze emyaka 38 akuliridde yomu ku basajja basinga okuwenyuka baali basinga okuwenyuka ddala mu mitazi omutwalo gumu. Mitazi omutwalo gumu zibeera kilomita 10. Kilomita 10 abamanyi okutambula ziva wapaka wa. Kilomitazi 10. Anyway. Obamba buli okuva wapaka wakati. Kilomitazi 10 bali okuva e Kampala ng'odda Matugga. Bombo Road bobo sembere Matugao kilomita 10 ojo kuzisanga bitundu byo mukawanda yingi na Matugao wale kilomita 10 bovuje mchibuga. So awe songa bwecho bwemiride eya mwana mulenzi Joshua Cheptegei eya tusizemu nabanga yadukiddewo obusiyo edachika zaba dabiri mukaga n'obusiko na 10 na kam ya kuliko diyoli ya Kenisha Bekele yatemiye ko seconds mukaga yabakubye pace nga amaliriza empaka zino zabadde mu Valencia wali tobadde mpaka za MN Valencia wali mu Spain gudogera ku Spain twatogera ku nsi eva mu timu nga Barcelona Real Madrid nzaze musingo okumanyayo nebesongera kondala. So nsubira ko mune Uganda mwali Spain ndo bawulira gwabajali wali ko mukono mune Uganda nga bela Spain ye bali sinagana ko naye abasinga bali Germany, France, Bungereza, na Spain tuna nyoma tu. Anyway, nayega mwana mulenzi ono yalese sanyu ngatulekera mefuga agata no mu munana zabade zikunukizo kwera sawa 5 ezekirawo obaka nebale okwitingana ku social media onti mwana mulenzi Joshua Cheptegei atuwangulidde omudaali gwa golo omulala ogwa okitegeera. So awe tuli balona abana bolaba baveyo kapucholwa jibadukira mu nsozi zaabwe kyebabulira amannya geego naye nga batrainingira mu mbeera etali nnungi babeera mu bulamu obutali kiriya for a start tebalina resources zimala. So singa osanga gavumenti babaga bazimbe ekisaawe sente baali ali abaakwasibwa omulimu ogwo abali beno bazimbira ekisaawe kya Kipua Stadium ekyokuddukiramu emisinde tetwakirabako baga tukokulambula nga toyiza ko omusajja ziyateekayo teyatawana kuzimba kisaawe. So be bantu baffe naye nga ate ebintu nga bino ba Cheptegei be balimu bisobola okusolovinga ebintu ng'ebbula ly'emirimu kuba kati ono omusajja mu mpaka za dduse ez'emirundi 2 ng'amenya likodi y'omu Monaco n'amenya neno likodi y'e Valencia ekitonenja wano obukadde 5 mu myezi just 3 500 naye nga wano mulimu ki mu ggwanga muno okusasula obukadde 5 owekitegere kujja ng'oli minisita awangulidde mu mpya alina zogenda zigatangaza kole domwaka gumu n'ekitundu okuzifuna niyo mvubuka kukyo kitegeera. So kitegeeza nti sports asasula and Ugandans we are sportsmen abakubi ebikonde we bali
babu na abona nation to chabu batu kutama na kitana tikezi bagina tambuli abastuzi wa mifumbi jevali abasambi wa ndiba webali sozi wa government ilani kwa investinga mitu minu ni watu zembi debi sawu ni mga ni mtu zembi la peche stadium ni mtu zembi la mbali heroes na imili dao ya municipality ni mgende muhinga ni muzimbe chaba toru uwashitengena ni mwe muhinga ni muambuka mwaruwa ni muzimbe chaba luguwa ibisa yunga bitama nui bitama binene nyo nga bitu za tentuale bili kumuchitunde uwashitengena daily sports naba ngasoro kufuna kumani ni une uyo na chivu uyo muzimbe ya miyako bemika uwashitengena so ebitu webitu nti sports singa tumuteka mwa obudde tujja kusoro ku exporting abana abantu bagende ebweru baduke basambe mipira bakobe tennis volleyball bawuge ogenda okubaliza nga sports okunganyiza abana nge 14 nga bayina emirimu ate nga bagagawalirawo mu budde mbawe kaga obo kitegeera ne tumarketing agent kino ne tumenya tuvina tourism ate abaleta tambula bubi noma ya sports kati wali kati onogata ko ne ba media omu exporting nga ate why would you export made mates nga basoro muso ba investing mu sports ensi ne ziba tuwala ne banga bazanyira ke so awe tuli nenga we congratulate this guy Joshua Cheptegei olokuwe tromo omudaali gwa golo na butu yira mu gwanga chamani na lengera bakuru kwa kuta Museveni president ya postinze first lady nateka yo uli mna Uganda yakaliza Cheptegei umaika ticha goli cha tulingide awanya twagera bidde byosabaiti Cheptegei tumita Cheptegei. Kale, you can feel so proud. Ngo huli ya mna Uganda muna wangu de chitunge cho nobelanga. Mutu ufumufuna standing ovations kumikoro ngejo. Ndewa kukuri mbali uguanga. Ochite gira. Do you know what it means? Uinzo kubangu huli yao. Katituwa, obutulewe chino umu obutu. Sawa zaba denga niya izafe tag. Ensi yo nina yaba dira ba Ugandan flag, black, yellow, red. Nga yeo vila mbanga. Olimba la fe, ni balu ba u Uganda megoda pozi, Mulu manyo olimba la fele muimba uruonji. So, nerube langa lwa amanyi, nerube langa, you know, ku senior na, buli breaking news jo ulida, buli mutwe, sports vichi vichiko gira ku Cheptegei from Uganda, Cheptegei from Uganda. So, uli langa, you're so proud, okube langa ilinya li NCO, li itingana mwifebe nja ulongebio. Owo chitegira. Hey, ni utatuli presenting ame tu bibi, tiyi, bana Uganda wa malaya, bana Uganda bachino. Nimuwa mtuzi nga mitu ngebio. Nengi yobina kuyambi wako government ya fe. Nete kama mkone fa kubanda wani. Kwa baku kule Cheptegei kuyava ewa wajuzi nga agenda mumona kukutu kemisindi. Uweza no kabe ziga. Nengi mwana mgoyo mlaba. Bade yote mwamusindi kilazi yuki. Nengi mchima. Direct. Yewakana hati ya ha. Anya gendo kutuka nti Cheptegei. Nimba sindi kila basi ngeri kone kadengi. Nengi mchima. Cheptegei. Nengi mchima. Nengi mchima. Nengi kato sanga bantu wanao. Wabiti taka kubwa na kadengi zino zipatu. Bezikwelekera ne team ye gwanga ne ko Cheptegei ina gold huyu ne yage ndo viwa benga kide ku pichipichi na kulinya basi paka Kampala ne yage na ku representing flag ya gwanga namba so bi kusobera kale nze wasemani.